Ebimu ku kusoomozebwa kwe tusanze kwe kuba nti n'ebintu bye tukozesa mu bulamu bw'ensi ffe ng'abantu abaliko obulemu biri very expensive, babijjako omusolo mungi. Wesanga nti ennaku zino omulema abadde luli oba akozesa gundi ng'alina okukyusa mode of transport olw'ensonga entambula okuba nti yaggwawo, abadde oluusi atambuza miggo, naye kakati nga yeetaaga akagaali naye nga takalina kagaali, kali expensive, emiggo giweddeko kubanga oluli abadde atambuza ku mmotoka, naye kakati alina kutambula lugendo luwanvu n'emiggo gyennyini gyonoonese, naye nga emiggo giri expensive. Waliwo cochlear, abatawulira bulungi okuba nti babateekamu cochlear. Cochlear pair emu ebadde ku miliyoni 15, amini 150, pair emu 150. Omulema agijjawo asobola okuba nti awulira. Nga tusaba President, number one, akkirize ebintu ebiriko ebyabo obulemu babigireko ddala omusolo, tubeere nga tubifuna ku ssente entono, naffe tusobole okusobola okucompetinga n'abo. Kuno okugulu kwe nyambadde kwa miliyoni 75, okugulu kumu bwe kuti kuli miliyoni 75. Ennaku ezo waliwo omwana baasi gwe yakoona, mbadde munoonyeza okugulu, naye nga giri inferior miliyoni 5 3, kwegamba omwana nga tasobola gyetuusaako. So nandisabye President, number one, tulabe nti naffe tufuna, kubanga kati kutambula kwe kubaddewo, tufuna ebyo byetusobola okukozesa kulaba nti twetuusaako obuweereza. President musaba namba nti abalema balina emirimu gyabwe, tusaba aggulewo emirimu gya buli kika, emirimu gya saaluuni, ababodaboda, kubanga ababodaboda basinga okututambuza, naye oggala bodaboda mu bunyomero obumu tetusobola kutuukamu kubanga waliwo atatuuka na mmotoka. Kati nga oggala bodaboda, tufuna obuzibu mu ntambula yaffe. Era tusaba President agule bodaboda, tulabe nti ye transport yaffe esinga okukozesebwa, tulabe nga tusobola okutuuka n'okwetuusaako obuweereza. Tumusaba za arcade aziggulewo, tudecongestinge arcade zino, tudecongestinge Kikuubo, tulabe nti ate tubeerawo ne social distance, kubanga buli wojja n'ogamba nti oguddewo Kikuubo yekka, eno walala abantu tebajja kugenda kubanga waggale. Kati ffenna tujja kuggwera luddawa? Mu Kikuubo. Ate wesange nti tulina obuzibu bunene nnyo. Tulina church, nandisabye nti agulewo church. Church ffe abalema kyekibadde ekidukulo kyaffe, nti nowe tuba tukwatiddwa ogenda n'ogambako ku pasita, wonyigirizibwa ogenda ne bacounselinga, naye kakati church zigale, tokyalinawo osobola kugenda nosanga pasita kutucounselinga kutuzza, kubanga abantu abamu batusosola, naye nga obuddukiro bwokka bwa Katonda. Kati wogalawo church, ekyo nakyo kitulemesa. Oluusi newesanga titufunye stress ezituleetera n'okugwa eddalu. Balema bangi era bagudde eddalu. Ogenda ne Butabika, osangawo abalema, abantu baliko obulemu abagudde eddalu, ate ne batuyitira ddala abalalu, kubanga stress wetunyigiriza, ate oteekako obulamu, batwegoberako ddala. So nandisabye agulewo church, agulewo arcade, agulewo buli business yonna. Abasomesa tulabe nti newankubadde amasomero tegana kuggulawo, naye baba bafunirayo sente, at least half omusaala, naddala bano abamu private, basobole okuba nga nabo bafuna kyebalya, kubanga abamu balina abaana baliko obulemu, naye kaakati tebalina nekyabaliisa. Tusaba President akole ku nsonga za buli sector yonna. Njagala okutegeeza omulonzi nti obulema si buteesobola. Nze nga meeya navaako okugulu, naye obulema mu buli mu bwongo. Mbakubiriza bulijjo okulaba nti number one, muyayaanira ebyo ebyomugaso. Kusookera ddala ekyomugaso ekisinga kwe kusoma, nti ekyobugagga muzadde wo kyasobola okukuwa kwe kukusomesa. Nze kati nsobola okwesupportinga, nensupportinga n'abalala, era olaba abaana bempeerera, abaana bangi, naye kati kuli wange. Nolwensonga oyamba omusajja omulema naaba nga omwempowerinze with knowledge and education, knowledge and wisdom, ajja kulaba nti yetwala mu maaso. Kale tusomese abaana. Njagala okulabula, kulabulira ddala abazadde abasibira abaana waka ne babajjako eddembe lyabwe, nti Nakawa singa tunakwata ng'osibira omwana waka, tujja kukusiba ate tukutwale mu mbuga z'amateeka osibire ddala ddala ddala. Kale nkukubiriza okulaba nti mufaayo nnyo okulaba nti abaana bano mubawo omukisa nabo okusomako, okusobola okucompetinga ne bano abalala favorably. Njagala okubategeeza nti nga meeya ow'ekibuga Nakawa, era ngenda kujja nga MP ku mulundi guno, era nga mbasaba obuwagizi bwammwe nga ekiseera kituuse. Yanza nnyo.